Government yabakanye n'omulimu gw'okukubiriza bannayuganda okutandika okwettanira okufumbisa amasannyalaze wamu n'ebintu ebitaasa obutonde n'ekigendererwa ekyokulwanyisa okufumbisa enku n'amanda okusobola okutaasa obutonde bw'ensi. Kuuka ezikozesa amasannyalaze nga zanguya speed pressure kuuka electric kuuka speed ne bwe kiba kijanjaalo okufumba mangu ng'ate ky'ofumbisiza temuli mukaboni tekigenda kukulwaza. Wano ministry y'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'ensibo w'evudde n'etegeka omwoleso mwe bagenda okulagawo we batuuse ku kubunyisa amasannyalaze mu ggwanga. Twawaddeyo wiiki emu nga tugenda kutunuulira ebyamasannyalaze n'obugagga obw'omutaka bwe tubitambuzza era nga wiiki eyo egenda kufa kunaku z'omwezi 13 omwezi guno ogwa Museenene okutuuka nga 18 era nga abantu bonna bayitiddwa. Minista Ruth Nankabira ategeezezza ng'ebisale by'amasannyalaze ag'okufumba bwe baagasaze okutuukira ddala ku nnusu 4 buli uniti n'asaba abantu okwettanira okugafumbisa. Era n'okwongera okumanya nti kituufu osobola okukozesa amasannyalaze tetugatya. Mu wiiki eno era tugenda kutegeeza bannayuganda bavemu ekiwuggwe eky'okutya gaasi. Ono alabudde abakyakozesa enku n'amanda nti ekiragiro kya pulezidenti eky'okuyimiriza abatema amanda mu Northern Uganda bwe kigenda okubuna eggwanga lyonna era bandibadde badda ku masannyalaze, gaasi n'enkola endala ennyonjo. Kubanga mukama waffe pulezidenti yawadda oda tayagala kulaba manda, tayagala kulaba mitinga gitemwa mu Northern Uganda. Eyo oda ekirira egenda kubuna Uganda yonna. Tulina okweteekateekera oda eyo. Minisitera ategeezezza nga bwe balina etteeka lye baleeta erigenda okukangavula bonna ababba wamu n'okudiibuuda amasannyalaze nti kuba be baleetedde eggwanga okuzingama mu kubunya amasannyalaze. You are causing government lose money. So this act introduced deterrent penalties against power theft and vandalism of electrical installation. A person who is convicted of theft of electricity, including payment of fine not exceeding 50,000 currency points or imprisonment not exceeding 15 years. Ono asabye abantu okujja mu bungi mu mwoleso guno balabe ku bintu eby'enjawulo n'asaba abazadde obutalekaayo baana baabwe nti kuba wajja kubaayo eby'okuyiga nkumu. Abaana twagala batandika okumanya bikwata ku masannyalaze mino. Osanga bw'anajja n'alaba ekintu obanambuzi oyagala kubeera ki? Ayagala kubeerawo amasannyalaze. Ajja kusoma ekyo kyennyini ng'akirabyemu. Omunnyonnyole nti enjuba eyo tukolamu amasannyalaze ne gafumba emmere. N'abakulu ba graduate abali mu university ng'abatalina graduate ng'abakola emisomo egyo mujjeemu erabireko. Bamaama naddala mbamanyi bajja kuleeta abaana. Bataata tubasonyiwa babeera bizi nnyo. Peter Wandeme yabadde ku Radio TV Amasukkulu.